Egona kala chibine chiduka yomuzanyo kwa badminton. Wano muda mkwanga lionge duwa mwensimbi. Wanju the Bank of Baroda. Ngapa fujirizi Empaka. Ez'a Uganda para badminton. International. Simon Mugabi akulie mirimu mu Uganda Badminton Association agamba ensimbi zino zijide mukaseera katufu amade bazeetagira mu era gumiza abazannyi ngaye bagenda kuteekateeka Empaka ennyuvu ddobutaanu ffe bujja kutuyamba okola ki okubanga tugata ku kyetulina wali bajeti ya fennene naye tujja kulaba nti butuyamba okola ki okutambuliza ebintu byaffe buli kintu kijja tuba tukola ki kituyamba Empaka zino zajidwa kawuna ku leggulo nga ziri mukuzannyiba ku kisaawe ekyalugogo Indo Stadium. Empaka zigenda maso katinga bali bachali mu group stage. Omanyi group stage bazanya round robin eh. Kati bachali mu group stage era zigenda bulungi. Chemanyi nti cha group stage yinzo ku okukomekerezebwa then tuyingira knockout stage. Abazanya kuva manga biri mwana bali mukubinkana okuwangula emidali mu mpaka zino nga zigenda kuzanyibwa okutuka ku Sunday. Ntemizanyo je tuzanya ajili kumtendera gwansi yonna. Era nsubira ntoza wotuso anusanza mawanga nga 20 mulimu nga gonna wegali abazungu webali abafirika webali era wetu malazino tugenda kuza akati za Africa abazungu badde ata abadugavu twekube. We are very happy with the competition because you know it's an opportunity to qualify for Paris 2024. So for us it's a good thing to have a competition in Africa. I played for Uganda International. This is the first time here. Really I am so happy for participating in the African country and organize an event very important this year for qualification to road to Paris. Bank of Baroda mumpaka zinetadema mbukade butano obwensimbi za Uganda.